ate abavuddewo n'ebisaga eby'amaanyi babadde 76. Naye bwe tutunuulira bye tubawadde, tulaba nti abatambuza ebigere be basinze okufa. Ne kuddako abavuzi ba piki. Ne kuddako abasabaze mu mmotoka endala ezitali zino ez'olukale. Ne kuddako abasabaze ku pikipiki. Ne kuddako abasabaze mu taxi. Kubanga mu kosta ne baasi tetwawandiisizaayo bafudde. So tusaba abantu bonna bakozesa enguudo okumanya nti ab'ebigere be basinga okufa ku kkubo. Tubayambe, tubawe omwaganyo okulaba nga batambula ne batuuka eka nga balamu. Ate n'ab'ebigere twebereremu, tukendeze omuwendo gwaffe ogufa ku nguudo zaffe. Buli ali eyo ng'omanyi nti okolera ab'ebigere be balina okuyita, ggyawo ebintu byo mu kifo ekyo. Na buli ali eyo ng'omanyi nti waziba ab'ebigere be balina otambulira, bambi bijjeewo bafune gye batambulira, tukendeze omuwendo gwabwe gw'aba abafa ku nguudo.